Kola byonna byonna by'oyagala kituufu, naye tosobola kubafuga nga tebakukkiriza. Yensonga lwaki ensi zijja ne ziwamba ensi ne bamala ne bavaayo ne balekayo nga abantu beefuge, kubanga tosobola kufuga bantu batakkiriza. Buubuno obukodyo lwaki Museveni asobodde okufuga Bannayuganda ebbanga lyonna. Lwaki asala amagezi nti n'olwaleero bw'aba avaawo asobola otulekako mutabani we naye n'atufutubbalako. Akimanyi bulungi nti Bannayuganda tebasobola kukkiriza, naye abakubisa bukodyo era nga bwe yatukubisa mu gy'ekinaana ng'agenda okuwamba n'akozesa bakadde baffe n'abalwanyisa entalo ezitabakwata nako. Nkujjukiza Haji Ssettuba omusomi w'edduwa yakutuusako pulogulaamu eno. Haji Ssettuba omukubire ku ssimu ye eri 0703 31 39 25 agenda kukusomera ku dduwa ze, wamma ebibadde bikutte mu bulamu bwo bigenda kusumulukuka naawe ofune ku mirembe ng'oyise mu Haji Ssettuba omusomi w'edduwa, kubanga bangi basomedde ku dduwa ze era olwaleero nga bagamba nti ebyabwe byatereera. Naawe mugezeeko ojja kukkiriza nti wamma ddala Haji Ssettuba omusomi w'edduwa ky'akola akitegeera. Balaga nti mwe temulina mugaso, mwe temulina makulu, mwe muli basiru, mwe temulina kye muli. Bo basobola obafuga nga bwe baagala, basobola obafuga nga bwe baagala, mwe nga mukkiriza. Naye buli we mugaana, n'ensonga lwaki Museveni afuga bw'ati, yasooka kumala kuwamba institution zonna n'alyoka alaga kkala ze entuufu. Naye yasooka n'alimbalimba nga Bannayuganda ng'abalaga nti ye ensi agitwala mu nkulaakulana. Mu mazima bannansi baamala kukkiriza, ekyo kitegeere. Senga bannansi tebakkiriza, ne Museveni teyalituuse wano waali. Era Museveni akimanyi nnyo, y'ensonga lwaki bateekamu ssente empitirivu bayite abantu bagende e Masaka balage nti ffe tuli bangi, tulina abatuwagira. Baagala laga mmwe, baagala laga nsi nti era jjukira waliyo abantu abagoberera omuyaga, we balaba ng'eri bawagirayo bangi nga bagamba naffe tubivuddeko tuwagidde eri. Yes, kati ekyo bakikola kubuzaabuza ggwe. Y'ensonga lwaki bateekamu ssente empitirivu. Gw'ogamba lwaki Museveni alina emmundu, alina ne ssente ze, lwaki yalisasudde omuyimbi Wabuyi, lwaki yalisasudde Wabuyi, lwaki yalisasudde kino ekivubuka kyammwe eky'ebikoola akiwe ssente empitirivu bwe kityo, lwaki yalisasudde babebekuulu ng'ate alina emmundu ze, lwaki yeetaaga mmwe abantu? Newankubadde ye akimanyi nti mmwe abantu musobola okugoberera by'ayagala singa abalumisizza obwavu. Era buli we babalumya obwavu otuuka ekiseera yaligambye nti bannaye Museveni ng'otufuze bubi. Olwo tayimu y'okwogera ebyo oba okaaba njala, bana enjala ng'etuluma. Osegedde kino nkibabuulira, Museveni pulaani ze zonna zeetooloolerwa ku mmwe abantu, mmwe Bannayuganda mmwe. Era buli we mukkiriza Museveni mumugondezaamu, gw'ojja kwefuula mbu toyagala Museveni kituufu, bakuwe ssente mutandike otandike okwogera ebitakwatagana, obuzeebuzeeyo abalala 8. Gwe kale gwe oyinza okuba bakuwadde ssente ozogezza, oyogedde lwakuba bakuwadde obusente, naye ng'amazima ogamanyi, naye ebyoyogera bijja buzaabuzayo abalala 8. Omanyi Museveni asaba okufunayo waakiri bakisekka abanajja bakole ki, bakonvisingeyo waakiri be bakonvisinze. Museveni asaba, olaba asasula Wabuyi ayimba okwepicha, simanyi okwepicha, simanyi biki, n'amuwa ssente empitirivu ajja akole ki, abuzeebuzeeyo ku bantu. Kyekisasuza ba Mpuuga, kyekisasuza ba Bedi Bwanika, balimbalimba Museveni nti balina abantu. Museveni asaba Katonda, yeetaaga bantu. Ani alina abantu? Ye Kyagulanye. Nakugambye Kyagulanye alina drawing board, bo balina mpiki. Kati empiki woba oziyina nga tolina drawing board toba na mugaso, teziba na mugaso. Okategeera? Mutegeere ebintu bino mu concept entuufu yaabyo. Yensonga lwaki tubeera ku media wano okubabuulira. Gwe munnansi ozannya loolo nnene nnyo ku Muhoozi okujja, si mmundu. Nkugambye nkubuuzizza ekibuuzo, weebuuze lwaki Tanzania bwe yawamba Uganda ne bagoba Amini wano, Nyerere teyagamba nti akati nze kanfuge Uganda. Lwaki tosobola kufuga bantu batakkiriza? Abamerika bawambye amawanga n'amawanga, naye gye bagawamba lwaki tebasigala nga be bafugayo ng'ate basobola? Kubanga balina emmundu, balina ssente, Balina amaanyi, lwaki tebasigala nga bafugayo? Kubanga tosobola fuga bantu baganye. Museveni ekimweraliikiriza, senga bino byakyuka dda, naye abantu muganye, muganye, muganye. Buli kyabala kyonna kirimu abantu. Kati abantu ne bwakola ki, nkugambye, ne bwasalaasala Natasha n'amulya, tasobola, tasobola. Ne bwasalasala Natasha n'amulya, takyasobola kufuna bantu. Omusajja drawing board yagimugjako, yagimusika mu ngalo n'agiteeka mu nkwawa. Wano abantu, nkugambye, bano bapolitician bammwe bonna bonna baaliwo okubuzaabuza. Nkubuulira kino, nze bino nze mbyogera, nze Kisekka. Ne Besigye tabiriimu, bino byange. Ne Besigye wammwe oyo tabiriimu, nze nkubuulira, tali mu byakukyusa ggwanga. Abo babesigye tebasobola kukkiriza Kyagulanye kusikukulembera ggwanga. Bo balwanira byabwe kubeera bakulembeze, si bye bino mbu tulwanira ggwanga kutereera. Kino nkikubuulira, muve mu bino mbu twetaaga gundi, twetaaga ne gundi atwegateko. Leka nkubuulire, Bannayuganda, mwetaaga muntu wa ddala. Temwetaaga simanyi gundi, mbu gundi abeere ku side yammwe, abeere ku side yammwe, naye ng'akola biki? Kyekisinga obukulu. Twetaaga abantu abaddala nga bekigendererwa kyabwe Museveni kuvaako, so si bantu batuli wano mu mbiriizi tulwana eno mulabe waffe, mulabe waffe tumulwanyisa eno we batukwata. Wali obaddeko, wali otaasizzaako abantu nga naye otaasa kyaliwo. Bw'oba omusikayo, okwata oli gwalwana naye eno kyaliwo n'akuba nga bw'owoza temulwana. Kati bano baani? Bano bagundi bye bakola, bano baani, babesigye bye bakola, ekyo nkikubuulira. Bakwata eno temulwana ng'eri oli akuba, ekyo nkikubuulira. Bali eribo balwanirira byabwe. Besigye waba yalwanyisaako Museveni, kituufu yamulwanyisaako, naye yamulwanyisa ye kufuuka mukulembeze, so si ggwanga lyammwe kutereera. Ekyo kitegeere. Besigye yali alwanyisa Museveni ye kubeera mukulembeze, so si Uganda kutereera. Kubanga senga yali afa Uganda kutereera, saawa zino baali egasse ne Kyagulanyi ne bagezaako okulaba engeri Museveni gy'avaako. Naye Kyagulanyi nga yakajja, Besigye yavumirira Kyagulanyi, naye kasajja katuko ne kaseka n'akavumirira nga ebyo byekakola, ebyo byekalimu ebyo. Kasajja katungako kamusekera busekezi, nga buli wekoogera kamuwa kitiibwa bambi, naye ng'akavumirira. Batuuka n'obbawa ssente. Amuriat yatwala ssente ewa Besigye, nga ssente zakulemesa opposition. Besigye n'azisirikira. Bamala kukyankalanya Amuriat, bamala kukyankalana n'obwo bwonna busemujuŋŋanda bwasirika bwekye. Kyokka nga ssente omugaso gwazo kulwanyisa opposition, bazisirikira ne basirika. Lwaki baali basirika? Bazoogera after 3 years nga byonna byonna byaggwa. Ate bagenda ozoogera nga bamaze kyankalana nga bo bo nabbo osigera. Era ogenda owulira nga jjakola buzaabuza, wajja n'avumirira oli nga mulowooza nti avumirira, wajja n'avumirirako oli nga mulowooza ye ali kwala ali. Nkubuulira, bali mu kakodyo, tebabeerangako ready kulaba opposition mulala kujja kutwala position zaabwe, kubanga bo basalawo opposition kubeera position zaabwe. Ekyo nkikubuulira. Naye bano abasajja game zonna zonna ze bazannya, mpuliriza bulungi ensonga lwaki tubeera wano ku media. Mmwe bantu butabuzibwa buzibwa, kubanga mmwe muzannya role nnene nnyo nnyo, muzannya role nnene nnyo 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 nnyo. Buli omu yeetaaga mmwe. Yensonga lwaki walaba abo bampuuga nga bazze beegasse ku Kyagulanyi, kubanga Kyagulanyi yalina drawing board. Kati omuntu alina drawing board, nga yayi omuntu alina empiki yeetaaga drawing board, ng'alina okujja ewa Kyagulanyi. Yes, fact, abo bonna bampuuga, simanyi babedi Bwanika, simanyi bamuwanga Kivumbi, baani, wallayi singa tebajja kwegatta ku Kyagulanyi, bonna baali bagwa, bonna baali ku ttaka, nkikubuulira. Kati ono Museveni byonna byonna bya planninga, era yali aplanninga nga bano bampuuga bamulimbye mbu bo balina abantu. Yensonga lwaki Mpuuga yatuuka okukola statement egamba nti namuwa ababaka simanyi 50 mubameka, ng'alinga agezaako kulwa Museveni. Eyo message teyali yaffe, yali agiwa Museveni, kubanga ne bamuseveni babaako. Yalinga agamba Museveni nti ono n'ababaka be yafunayo nze nabamuwa. Okumanya ndi w'amaanyi. Ekyo mukitegeere. Kati Museveni agenda olaba tubakubye, tubakubye kwe kukola move. Tumala bakuba ne tubateeka ku ttaka. Pulaani A yaabwe tumala ogisuula kwe kudda ku pulaani B. Pulaani B eriwa? Ku baagala kwewamba. Ekyo nkikubuulira. Pulaani A bagenze okulaba nga bampuuga baleeta emisinde. Empuuga aweesa ekisawo kye ky'emiliyoni 500, ono omugalatiya, simanyi ono Abedi Bwanika, simanyi bano bamuwanga Kivumbi, bonna bajja badduka. Museveni yali eyo ng'ali yenywera na buugi bwe, ng'amanyi bano abasajja bamuzannyira loolo, nga ye atudde eri kye baagala kyabawa, oba baagala ssente ng'azibawa. Abo abasajja baalya billions and billions and billions. Nkubuulira, kye baagala kyonna nga kyabawa. Ositegeera? Aba atuddeyo anywa ekikopo ky'obuugi, alengera abadduka, agamba baani abo? Nti ye kuliko omugalatiya, Abedi Bwanika, kuliko Mpuuga, kuliko Muwanga Kivumbi, kuliko simanyi Ssemuju Nganda, kuliko agenda olaba bonna babadde abalirako empiki, bonna tubakubye tubasudde. Kati nadda ku pulaani B, kwe kukyusizaawo mutabani we n'amuzza mu position ki? Bannaye ampadde ku birabo Sussex, thank you so much. Kwe kukyusizaawo mutabani we n'amuzza ku buduumizi bwaki. Kati agenda mu bya miromiro bino byabadde apulaninga pulaninga byonna, pulojekiti tugikubye ne tugisuula wansi. Abo bakatikkiro babadde bazannya loolo nnene nnyo. Yensonga lwaki Katikkiro abadde ng'agenda mu bitundu ebyenjawulo ng'agamba abantu mukolagane ne gavumenti eriko, musigale nga mukyali balamu, eddako ebasange nga mukyali balamu. Olowooza bali eyo message ebeetegeeza ki? Kubanga Omuganda tosobola waana mubi n'ogamba nti awo no mulungi nnyo. Ensi yonna eba emulaba mubi. Kati tosobola waana mubi n'omuyita omulungi. Ogamba afazaali fazaaliko n'ono, waakiri waakiriko n'ono, yadde yaddeko n'ono, ofunda n'omubi omweru. Omuganda bw'atyo bw'awaana omuntu we nga tatuukiridde. Kati bw'atyo ono omukulu ani Katikkiro bw'atyo bw'awaana gavumenti ya Museveni. Nkikubuulira, tasobola kuvaayo kugamba nti nnungi, kubanga ensi yonna ekiraba mbi. Nabo bennyini beesekerera. W'ogamba nti balungi, beetunulako bwe bati ne baseka ne bagamba omusajja agambye mbu tuli balungi, ne beesekerera. Okitegeera? Naye empiki zonna zibali mu ttaano baziyina, naye tebalina kwe bazannyira. Akasajja kakyagulanye kaaba ka drawing board nga bali kuli eri babeesige bonna. Bwe bamuwa amapeesa bwagalya, bwe bamuwa amapeesa bwagalya, ekyo ekisanja bwakifuga. Bwe badda, bwe bamuwa amapeesa bwagalya, bwe bamuwa amapeesa bwagalya, ekyo ekisanja nakyo ne bafuga. Bwe badda, bwe bamuwa amapeesa bwagalya, bwe bamuwa amapeesa bwagalya, ekyo ekisanja nakyo ne bafuga, n'afuga. Kati bo baalibo batufuga, bo Besigye be bamu ku batufuga, batufugira mu opposition. Ekyo kitegeere. Kati Kyagulanyi ajja. Kyagulanyi tebakulima nti teyabalaba. Aa, yabalaba, naye yayagala nammwe mubalabe nga wabalaba. Teyayagala yajja abagambe nti baabo, kubanga abamu mujja muwakanya, mujja mulwanyisa, ate alina abalabe bangi ab'okulwanyisa. Kati abamu yabakuteera buteezi mu mataala, akwata bukwasi nsingo n'agimuliisa mu ttaala, n'olyoka omanya nti eno nno nno vampire. Lwaki enyooka? Kubanga vampire olugenda mu musana eba enyookerawo. Yakuteera vampire mu musana, oluteekayo agiteekayo buteesi bwatyo, ogenda olaba enyooka, n'ogamba eyo nno nno vampire. Kati bannaffe abaagaana okulaba ekinyooka nga bo beesigamye ku kino, mbu simanyi Kyagulanye akutte simanyi gundi mu ngalo, nga bo tebalaba nti atadde batasi bantu abo mu mataala, be bagenda otukaayanya paka mujja kuwalana Museveni, naye ng'ebikolwa byammwe bimuwagira. Nkubuulira, Museveni empiki ze babadde basirise nnyo. Obaddewo, obadde owulirawo abagundigundi nga boogera, bonna babadde basirise bwekye, ng'abantu abazannya loolo be bano bampuuga nga basirise. Ffe tulowooze nti aa kati tubagobye, kati ssaawa zino basituse era batandikiddewo okuwamba Kampala. Awo batandikiddewo okuwamba abasiraamu, babayoola buyoozi. Obeera kuli ng'osiibulukuka nga bakutwala. Era mubeere ready, mukitegeere nti ssaawa zino tugenda mu kye bayita the last kick of the dying horse, okusamba kw'embalaasi efa. Mugenda kukuwulira eyo teke, eyo teke mugenda ogiwulira. Era mubeere ku bulindaala. Leka nkubuulire, gwe si gwagamba mbu siri mu byabufuzi, bigenda kukubeeramu byo bijja. Waliwo omwana azze naŋŋamba bawambye kitaawe. Kitange tayagala Museveni, naye ate kitange tali mu byabufuzi. Ne mugamba, obutaagala Museveni tekimala. Kibi nnyo okubeera nga toyagala Museveni naye nga togatta maanyi go kuba mujjako. Gwe buli wowooza nti siri mu byabufuzi, ate gwe osinga obubi. Era kyova olaba kinyumira nnyo abasirikale abo bwe balaba omuntu eyeekalakaasa, bwe balaba abeekalakaasa bakuba oli atabiriiko. Essasi ogenda owulira oli atabiriiko. Babanga abamugamba gwe lwaki teweegatta ku banno. Nkubuulira, nkubuulira. Era ojja kwekanga nga abasinga abafiira mu ezo ensonga wallayi be bataziriiko. Nkubuulira. Yes, mwe bannayuganda mutegeere olutalo luno. Museveni k'abeere ono mutabani we tasobola kufuga nga tekuli bannayuganda. Bano bokka tebamala. Bano boolaba abamutembeta tebamala. Abantu abasobola ozannya loolo oyo simanyi Muhoozi w'akaka okufuga. Ate muyinza n'okufokasinga ku Muhoozi ng'ate baleeta mulala gwe mutamanyi. Mulala nga gwe baagala onyiga waabwe. Naye buli ajja oli ne bwajja buzi ng'awamba Museveni ng'amuwamba bya ddala yeetaaga abantu. Ani ayina abantu ye Kyagulanyi, ayina okubeera wansi wa Kyagulanyi. Reality. Mwe mupanga ebyo mmwe bye mupanga byonna, muzanye ebyammwe bye muzannya byonna, naye mukitegeere geemu erina obeera mu Kyagulanyi. Nkikubuulira. Yes. Erina kubanga Kyagulanyi alina drawing board, bw'atabawa drawing board byonna bifu. Era neewuunya omuntu apakuka. Bw'opakuka, opakuka, temupakuka. Abasajja tubalina bali mu ngalo ttaano wano nga bw'onoobaka ensowera n'etandika okuddukira ddukira mu ngalo ng'enoonya weeyita wabuze. Saawa zino eyo gavumenti ya Museveni bw'eri bapanikinga n'otusinga. Naye mwe mubeera awo ne mutya, ne mutya. Ffe tubirimu, tubiraba. Obudde bwaffe bwonna bwonna twabuwaayo, amaaso gonna gonna twawaayo, tulaba, tumanye ebigenda mu maaso. Nkubuulira, era gwaggwamu amaanyi bw'ate Muhoozi bamufudde omukulembeze. Laba nno nno bano tuli mu game, batutwala mu geemu zaffe kubanga tubadde tubalaga nti tuli peaceful, tubadde tubalaga nti ffe tuli bantu balamu. Nga Museveni naye agezaako kusiiga international community agiraga nti ye ali peaceful, osegeera, era muntu mulamu, era afuga eggwanga bulungi. Nkugambye mu 2018 Museveni bamuwa Global Peace Leader mu nsi yonna ng'omukulembeze akyasinze okubeera ow'emirembe, okuteekawo emirembe mu nsi yonna mu 2018. Kati bamwogerako nga dictator, era okyaddaawo otandika ovumirira Kyagulanyi. Kyagulanyi talina kyakoze, oli musiru. Mulya mmere ki gye tutalya ffe? Obusiru mwayonka buyonke kiki? Busimanyi Kyagulanyi talina kyakoze, talina kyakoze. Gwe bw'olaba, bw'okiraba, olowooza ennyumba batandika nakasolya? Oba obadde olowooza nti Museveni amazeeko emyaka 40, Kyagulanyi ajja kukolola bukolozi agambe olwo Museveni agende mu myaka gyana? Omuti ne bwe guba muti ogumaze emyaka 40, tebagusima nga guno gumazeeko mwaka. Guno ogw'omwaka bakwata bukwasi ne bakuulayo, naye tewaliyo wadde tulakita yesimba mu muti gumazeewo myaka 40 nemala gikuulayo bukuuzi bwetyo, naye egenda. Omusajja abakutte mu ngalo ettaano bwati, mukakamu nnyo. Oli bamuyita Grand Master Kyagu. Nze nkubuulira, mukakamu, obukakamu bwe mutunulira nenga musajja nga mukakamu nnyo, mukakamu, amanyi geemu gy'alimu. Yagamba there is more politics in the music industry than even in parliament. Olowooza yali ategeeza ki? Oyo politics bamukolanga eri mu music n'asigalawo nga w'amaanyi mu kiroboozi kye. Gwe nga bw'okiraba, n'avuganya n'obusajja obulina amaloboozi ag'eggono n'abulaga nti bonna abusinga. There is more politics in the music industry than even in parliament. Olowooza ki kye yali ategeeza? Kati politics yamuleeta mu ki? Akakkanye bw'ati, akakkanye bw'ati, abagaba abali wakati bw'ati. Nze nkubuulira, tebalina kye basobola kwachievinga nga bali awo. Ate ensonga lwaki akyaliwo, senga bamuggyawo dda. Mmwe olowooza okumugja lwaki bajjawo abamuliraanye? Lwaki ye tebamuggyawo? Ensonga lwaki Bannayuganda ffe tuwadde abantu bano ebbeetu nti twetuddeko nnyo ne tubalaga nti bamaanyi nnyo, naye ng'ate nabo mitima gyabwe bakiwulira nti tubasinga amaanyi, bakiwulira nti tubakutte entegetege n'amagulu. Naye bannayuganda okutula ne tuzinga emikono, bo kibalowoozesa nti nno tubatya nnyo, era kibawa ebbeetu okubeera mu buyinza. Era Mwami Museveni kimuwa ebbeetu okuleeta mutabani we amuwe okuduumira amagye asobole okuwamba obuyinza. Bwe tubiroberamu, bagenda bututwalako bwe batyo. Bwe tunaasituka, tusobola okununula ensi yaffe. Eri dictator yenna nti Kyagulanyi bwe yajja yazuukusa buli omu nti ffe twalinga ku media nga tulowooza babasajja mivule be bagezi, Bufulanka Gashumba nga bwakola sisimuka Uganda nga tulowooza bwe bugezi. Otegeera, bano basimanyi ba Asaadu, ono simanyi Muhammad Nsereko, nga tumanyi bagezi mwana tu. Naye akaana kato myaka 19, 20 kayimirira ku TikTok yaako ne kabuuza Muhammad Nsereko ekibuuzo. Teyadda ku TikTok, teyadda nakati. Ssaawa zino nowoofuna binoculars newewa telescope nokola oti, Muhammad Nsereko nowhere to be seen. Nti Kyagulanyi yabuusa abaana bonna, abantu bonna, n'abalaga nti ebyo byemulaba bashiyalinga byammwe. Yajjanga n'atugerera olugero, Asaadu simanyi, Asaadu simanyi we yagira Asaadu, Asaadu obwana ne bumugamba nedda Asaadu. Basajja mivule yayimiriranga n'akanula amaaso nga bakitaffe babeeramu kulinda basajja mivule ajja, oli omusajja nsolo nkambwe, kumbe biri wali mu kujubisa. Yes, ba politician bonna, Sebagala yajja n'atuzannya akatambaala n'agenda n'atuuka n'afuuka na minisita. Okitegeera, bagenda olaba nga Sebagala akomawo ewa Kyagulanyi olw'okuba omusajja oyo atya Abaganda. Sebagala ye n'amugjawo nalaba bano Basebagala bano zi. Era very soon mujja wulira nga ne Bukenya zi. Kati Bukenya nawulidde mbu bamuzizaayo mu game zaabwe. Mutegeere kino mu concept entuufu yaakyo nti mmwe Museveni abeetaaga nnyo n'okusinga emmundu ze. Era abeerawo n'agamba, singa nze nali Kyagulanye, kati nga nze Kyagulanye, nkubuulira ali ku bunkenke bw'amaanyi nnyo nti saawa zino one slight mistake, buli kyakoleredde kiyiika buyiisi. One slight mistake, ate mistake zonna yazikola, takyalina kyasobola kukola. Kyasobola okukola kiri ekyo Kyagulanyi kyayina ye drawing board. Omusajja agiyina mu ttaano bw'ati. Go ahead, respect, webale kumpa ku birabo. Hey, omusajja agiyina mu ttaano ati abakutte bazanya game zonna zonna. Ebyo byonna gwe gwogamba lwaki Museveni yeetaaga, beetaaga okusasula sente empitirivu abaali ku mukolo gwa Muhoozi, simanyi Muhoozi eri e Masaka, buli omu yali musasule. Gwegamba lwaki basobola oyiwa, beetaaga okuyiwa billions and billions and billions okuŋŋaanya abantu okugenda ku mukolo gwa Muhoozi? Kyebuuzeemu gwe Munnayuganda, lwaki beetaaga okukuŋŋaanya billions and billions and billions and billions, bazisasula abantu, bateekewo zibaasi ziki, oli agende ku mukolo gwa Muhoozi? Olowooza abantu babeere ku mukolo gwa Muhoozi kitegeeza beetaaga abantu? Go ahead, thank you, thank you, thanks for the gifts. Beetaaga abantu. Kati ate mmwe temukimanyi, mwe mulowooza mundu ze zibakuumye. Never. Leka nkubuulire, Museveni ye saawa zino olw'okuba ayina kyebayita, yakwata kyebayita, baziyita batya, sector zonna ziri mu ngalo ze. Osegera, tonkubira simu, ono agenda kunnyonoonera live. Tonkubira simu kati, tonkubira simu. Osegeera, Museveni saawa zino ebintu bimuli ki? Institution zonna zonna yazikwata, institution zonna zimulimu ttaano. Yensonga lwaki akyayimiridde yimiriddewo. Osegeera? Yes, naye nkubulira, teri mupya asobola kujja nga mu abantu temukkiriza. Ah, ate bakimanyi era beeraliikirira nnyo, basobola tebeebase. Tufunye tutya abantu bano? Bampuuga baali babalimba nti naffe tulina abantu, era ffe twawa Bobi Wine mu Buganda wano wonna, ffe twamukola ki, ffe twamuleetera okufuna ba MP abo bonna boolaba mu bungi bwabo. Naye n'abateekamu obwesige, n'atandika obubateekamu ssente, n'atandika okukuza pulojekiti zaabwe, pulojekiti zaabwe, pulojekiti zaabwe. Oh, bagenda okimanya, agenza okimanya nga tubagobye emisinde gye tubagobye Empuuga n'ekisawo kye ekya miliyoni 5. Yensonga lwaki bwe twali tukuba Mpuuga, abantu abaali basinga otukuba baali b'NRM, ng'era be bawaana Mpuuga. Woolowooza lwaki bali ab'NRM? Kambakubuulireko, waliwo ebizimbe mu bibuga awo, bali ku media, bakeera media. Kisekka ataddeyo kaki, ne bajja bavume. Gundi Lumbu yataddeyo kati, ne bajja bavume. Asimu ataddeyo kaki, ne bajja bavume. Navas ataddeyo kaki, ne bajja bavume. Yekolera ataddeyo kaki, ne bajja bavume, nga bo gwe mulimu gwabwe. Oshegera kunafuya nga bo gwe mulimu gwabwe. Era bwe balaba nga waliwo pulojekiti yaabwe gy'okuba, be bajja, be bakuvuma, be bakukuba. Gwe ate bennyini balina bupeegi bwabwe babuteekako ebifaananyi bya Kyagulanyi, kubanga akakodyo kaabwe kubuzaabuza bantu. Kati buli we bajja nga bataddeko ebifaananyi bya Kyagulanyi, mwe abantu mubuzaabuzibwa mangu. Otandika okugamba ate aba NUP be bamuvuma, ate aba NUP be bamukuba. Kyova olaba mu zino ensonga kulembeza mutwe gwo. Ojja kugoberera Muhoozi yennyini, nga Muhoozi alina peegi eriko Kyagulanyi. Nkubuulire, ne bamuhoozi bennyini ng'alina peegi eriko Kyagulanyi, tebava ku peegi zaffe. Olaba Muhoozi yajja ku peegi yammwe, n'ajja wali eri ku Facebook, ku TikTok emabegako awo, yajja ne mutwala nkyagi. Yajja yali mu For You page, n'anyiga oba yanyiga atya, n'alabika wano. Tugenda olaba Muhoozi joined, ne tuga ono si ye Muhoozi. Ne tusooka tumubuulira okutapinga tapinga ku screen, naye taddanga mwana tu. Babeerako kuno, babeera batuyota buliro. Era buli bwe tukola live emitima gibeeke, emitima gyabwe gikola ki? Buli bwe tukola zi live emitima gyabwe gikola ki? Emitima gibakuba, baga kizze kikomyewo. Ne basindika siko, ne bakuba obusimu, kikiri kwekiri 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 kwekiri, ne bajja bavume, ne bajja balage nti bye tukola temuli, mwe muwoganira bwerere kutunafuya tupowe. Era waliwo bungi nnyo obuvubukavubuka bwe basasula mu ffe wano, nga okalaba kankyukakyuka, nga buli lunaku kakola vidiyo za nkyukakyuka, naye ogenda okawulira mwekiseka nga bo omulimu gwabwe kunafuya, nti buli woonafuwa bw'oti otandika ogamba tebikyalina mugaso, ate abeewange be banvuma, ate biki biki. Olwo ogenda obivaamu nga tomanyi nti bali eri abakuvuma basasule, si babo. Teriiyo muntu ayagala Museveni kugenda asobola kuddako akuvume, kubanga omuntu bw'akulaba ng'ositula eddoboozi lyo okuggyako Museveni, buli muntu atayagala Museveni asabirira n'omulala yeegatteko. Kati bw'olaba oli nga ye ekigendererwa kye kimwanguyira okukuba, kuvuma, leka nkubuulireko, oyo aba takola ki? Oyo aba mutume. Ekyo kitegeere, oyo aba mutume. Nkubuulira, ffe tusabirira busabirizi bantu kutwegattako. Era oli wakwegattako gamba otyo n'oyazze, otyo n'oyazze, otyo n'oyazze. Abamu bali wano kukayanira viewership, mbu simanyi viewership, mbu bafune viewership. Oba bamuvumye ye kasita afuna abaviewinga gundi ye vidiyo ye. Ebyo nze ate ebyo obwo bugundi, obwo bugendererwa obuli cheap nabuvaako. Bugendererwa bafunayo simanyi funayo obusente, funayo obusente. Wali olabyeko nga nkuba obulango wano ku media, kyoga nina olumu nsobola n'osula enjala, naye nga si sisse ekigendererwa kyange. Nze ekigendererwa kyange Museveni kugenda, tuloota ebirooto ebineneko, si bulooto bwa layisi. Osegeera? Kati nkubuulira kino, buleediyo bwonna, bu TV bwonna, simanyi buno bupulizenta buli ku payroll. Kyova olaba omukulembeze wagenze wonna, ogenda olaba ka pulizenta kamubuuza ekibuuzo ekyekisiru, kumbe bakikagambye nti bwajja mubuuze bw'oti.